Ate mwatubio ebya muto wa jeno yoweri tibwabura Museveni, omukulu jeno Salim Saleh Okulya omusimbi gwa NSSF. Ate chadachi bwino omupia azuuse, oluvanyuma ate olwa diversion ya Entebbe International Airport, okumuyamba yambako okufuna obuwerero na ye ate ba activists. Boba goloko senebagamba nti, ensonga ya NSSF tena gwa buli mukozi oba public servant, mugwanga area Uganda baina percentage jebajia kumusimbigwe guwabafuna omusala temwa tunibabanga baguteka mo NSSF okubanga gumuyamba okubanga yese vingira iye ngo muntu omusimbi guwainza okwezesa muma seyo nga temwa tu tachaina manyi gakola na ye mombere yo biagenda okuzuka nga temwa tu omusimbi guno chigambibwa okubanti waliwo ate basobola okubanga bulijjo beba gufuna abantu olubasalako omusimbi gwabwe ogwo musala oba ogwa salary ate waliwo jegusibira ngabakungu nadala abatwala NSSF eno bo tebamanyi kigenda maso olwensonga nti bo balowooza omusimbi jeguli ate muterekero era guli sefu naye nga ate mwatu abamu kubaddukanya ensonga zino omusimbi guno waliwo ababateeka ku mudumo gw'emundu ate ne baba nga bagubatu usiza abantu bali bebuza ama nyinga omukulu sale aina mayitirivu na inga te ensongeva wano nti omusajja aina omusimbi almost gwagwanga damba na dala kunsonga zabano abasevinga so aba activists bavudde ne bagamba ensonga eno yali tenagwa ate ne twambalira ensonga ya airport so kati yesa watu demo tugolokose ensonga eno kuba abantu bangi babasala omusala gwabwe na yate webatuko okwagala ogenda ofuna akasente kabwe mu NSSF ate mwatu ne wabeerawo amakuli ne wabeerawo okuwanvuya ekyali kiraga nti omusimbi gwali teguliyo muterekero era abantu bagolokosa edobozi ne gamba nti twetaaga tegere ekitufu ekiri ku nsimbi zaffe era omukulu atwala NSSF byamutuulamu ate kwe kusalawo agende ekapeeka ewa General Salim Saleh ate parliament bagenda omuteeka ku nninga n'abagamba ndi kapeeka wa General Salim Saleh tuyina ensonga zetumaliriza ekyaleetera abantu okukakasiza ddala nti omusimbi gwabwe ate muto watibwabulwa alabika yagwezibika era abamu bakyatankana ennaku zino okuteeka omusimbi gwabwe mu NSSF olw'okuba ensonga eno teyavaayo n'erambululwa bulungi. Programu eno nagamba atemwatu eri sponsored by omukulu Haji Mukisa mwetanire gwe aina obuzibu bwonna ajja kuba akuyamba. Tuwe ndowooza yo likinga PROJOURN Media ate era osubscribinge gwe omupya.